Obulabo bw'ensi eno buzibu nnyo obuvaamu anytime. Omuntu oyinza obuvaamu mu mbeera ennungi, tewali na nnungi yonna gy'obuvuddemu oba obuvuddemu. Era tulina ennaku ku mutima oluvannyuma lw'okufiirwa abantu babiri, omusirikale ne minisita. Stori ziri awo, tansasula ansasula. Twekubiriza abantu ffenna twewale nnyo okutuusa abantu mu mbeera ya hopelessness, ng'omuntu takyategeera buki bulungi, reasoning ye ng'esigadde talowooza kintu kyonna kiyinza kujja. Abantu bangi abatuuka mu mbeera eyo kati twafiiriddwa human, abantu b'omugaso ba mirundi eki ebiri, minisita ne baki ne bodyguard. Naye ng'ate mwepanse nnyo ba bodyguard, mulidde munywa, muli kunaanansi, muwulta ebifaananyi, mukuba bodyguard nga wakuyisibwa bulungi wiiki zino eziddako, si wakumanyiira. Naye mwakitegedde nti emikono gyo giba mu bantu abo abakuuma, akuwa emmere bw'omunyiiza ng'agiwandulamu ekikolondolwa, ng'akuleetera ekinyeebwa mu kyennyanja, ng'owuuta akasomyo, ng'agamba kale owonye, nga bakuba abaana.